kimanyi kati nzigaddewo era nkyusizza. Oli abantu ate baade bante we bakutegeerera ng'ovaawo. Kati mukwano njagala likumukere TV omubuulireko. Ebintu bino bibeera bitya? Kubanga nze ndaba nnyo abantu abakyala bavodde, mbadde mukyala mufumbo bulungi nnyo bwayingira politics. Oba kiwuka ki ekiri eyo bwomuwulira nti memba wa paalamenti okumala emyaka ebiri abatakyali mufumbo. Ngo wali mmeeya, loodi mmeeya omutuufu. Wali loodi mmeeya ebituseere. The Lord Mayor, tebyali Lord Mayor, kubanga Kampala was the only city. Obera mayor. Obera mayor. Aye, politics ye nakati. Abachala bakemebwa nnyo n'abami bakemebwa nnyo. Si ya feno mfu. Nze na balancing nnyo nga ate nali mu kiseera eky'ebikome ebisinga ebingi. Kubanga awaffe we baatandikira politics ddala yennyini nnyini ono wa competition awedde emirimu. Ng'olinamu n'abantu abayinza okukuga nti kankuwe ssente nkuyambe mu kino naawe onyambe mu kino. Ebiseera ebyo byaliwo byali bingi nnyo. Nali biseera bye nakompitinga nnyo ne Margaret Ziwa. Margaret Ziwa gwe twakompitinganga naye. Nakuwangula bubi nnyo. Kale na manyi politics mulimu n'okubba obbako obbako kubanga toyinza kukola politics ono notabbako kisinziira ani abbi okusinga munne kyenavudde mbagamba bansingako okubbako katono ne bampangula ne bansingako okubbako katono ne bampangula naye nga kubanga obubokisi oluusi walabanga nga waliyo ku bubokisi obugenzeko ku poliisi eyo ne budduka n'abantu obubokisi ne bufuna ebigere ne butambula n'abantu kakati ebyo byonna ebintu bikutamya kye bayita politics naye at the same time n'omanya it is the order of the day kubanga okubba tekuli muti ku kibiina kimu oba kiki okubba ne opposition ebba ne movement ebba tewaba agamba munne nti tewali bonna babba naye ekikulu asinza munne tactics yawangula akalulu ako n'asinza munne tactics naye ebyennaku zino okubba kugenda kukendera lwa nsonga amateeka kati gafuuse gatandise okubeera followed up ndoza kinaatereerako nina abaana mukaaga bonna nze mbazaala omukulu yalabirira essomero bamuyita Mildred Nalubega Muwonge omulala amuddako bamuyita Daphne yalabirira essomero lya St Francis College omwami wange namubbulamu essomero bayita St Francis College buloba amuddako ye Humphrey Muwonge yalabirira family business nekubeerako abato abo ninayo abali e Malaysia ninayo Melissa Nansamba ali Gayaza Rita akola law mukwano anji omuntu ali kubukede TV ayinza okubanga yeebuuza mwami Muwonge ebintu byonna byetugambye mwayagalana ne mukugamba ne mutuuka ku mazze kumweyagala nnyo naye kitegeeza ki okubeera n'omwami w'ono muwangadde ebbanga naye ekiseera ne kituuka n'akwawukana kyekyo olyose nambuze ekibuuzo ekyo amaka gano twagazimba n'omwami wange twatuula twali tubeera makindi ne tutuuka okulaba ng'ennyumba tekyatumala ne tujja wano bwe twajja wano twali twakagabeeramu emyaka ndooza esatu gyokka mwami Muwonge n'akwatibwa kansa tugende South Africa okumujjanjaba twagenda emirundi esatu ogwokuna bwe nakoma wano nga tali bulungi nafuna multiple organ failure nafa naye kyannuma nnyo kubanga buli kimu fenna tulina background yemu tuli basomesa twali tutambuza ebintu byaffe babiri era nga omuntu omu bw'aba talina ssente omulala ayiiya banka twewoleranga mwamu n'ate ekyasinga okunnuma mu kubonaabona okwo n'omwami wange tuzadde abaana baffe ge malindirizi bwamala okufa bw'ati omulambo gwali gukyalina mu ddiiro amalindirizi ne galyoka gatandika ene ennyumba ajja givaamu bwoba amalindirizi gafuna ebiraamo byago nga go gamanyi nti ekiraamo beerabira ekintu kimu kyebintu omusajja oli yali mugezi nnyo ebintu yabirekamu trustee nga ne bw'oba oyagala nnyo okuyingira amaka gano oba amasomero nga tosobola kubanga trustee yalimu abantu abaamu naye kakati bo batukana okugenda ne bantwala mu kkooti ndi mubbi nabba amaka nabba ebiraamo nabba ki naye bulwe twatuukanga
articles of association ze twakolanga zeyogerera zokka. Mukyala wange ayinako share bwati. Nze ninako share bwenti. Ebintu bino byendese bina share bwiti. N'abaana abato bayina kwiganga kyeyogera bweyogerezi. Nga bwabanga yakutaddemu olina kukolera ku ezo articles kubanga ekintu kyonna twakiteeka. Ekyo twasooka okukola twali bagezi. Era nkugambye mutwala abaana basome bannanga. Abaana balina kugenda okusoma. Kuba kati omuntu okujjawo n'atandika okukayanira ekintu ky'atamanyi na gyekiva. N'atamanya nti abantu bagenda okukola ebintu bino. Era nze mpa abantu amagezi nti bw'aba akola ekintu bye obutayinooneka abiteekebwamu ng'oba mu trustee oba mu trustee ekintu ekyawamu nti abantu bafunamu shares. Omuntu bwe muba mugabana temugabana capital mugabana shares. Bwe gabanga amasomero nga gali ataano tegalina nannyini. Nannyini yo yabaga managinga naye nga shares. Buli mwana abairamu ne shares kati gwo mwezi we gutuka ku end ngojanga ofuna muki shares zonge kintu kisigala kitambula n'abaana n'abazzukulu naye abantu abasinga olufa nga buli omwasa bakake nti nze mpakange nanga mpakange nga batunda ekintu ekyali ewamu kye mwali mukoze ndoza ensonga lwaki ndi successful kubanga ebiseera ebisinga nze sikwata kintu n'enkikola ki n'enkitunda n'enkijawo sirina buyinza n'abaana bange tewali alina buyinza ekintu twakiteekamu wamu. Nga tusobola buli omu bw'atuuka ku endi oba mwezi oba ttaamu ajja afunamu ekikye n'otambula n'ogenda n'oyiya ate kikuwa chance ogenda okuyiya. Y'ensonga lwaki nsobola okukola ekyeyo mu gavumenti. Y'ensonga lwaki nsobola okukola ekyeyo mu National Forest Authority. Y'ensonga lwaki nsobola okulunda ente kubanga eri ekitundu mba mmanyi nti eriyo ssente zange ezijja ate nsobola n'okwongera ku estate singa mba nsobola okugenda okukola awalala. Kati ya malindirizi gano goyogedde ku bali bajjabo bakika mwalimu n'ebichupuli ebyayingiramu mwalimu abefula abaana bawa n'ebichupuli omulamuzi yagenda bayita ebichupuli bababuze nti kale mugende ku DNA babula olubula twali tubalabye aba DNA twaga nti kale wobanga gwoma nti oli mwana wa wano Muwonge yakuzaala jangu tugende tukebere omusaayi nga n'abamu basinga abanga bukulu. Kakati bwe batuuka ku kya DNA ne balyoka bagamba no it is not na batandika okugamba human rights. Human rights ekolera ku mazima tekolera ku byakuyiiya. Naye nabakubira mu kooti naye bugere ne bukuba sikyakyala ekikulu gwe baali balwana naye baali tebamumanyi. Amagezi ngalina okusoma nasoma amateeka nga manyi kiki ekyokukola n'ekyokusatu nali njogera mazima kubanga mu maka gange twali n'omwami wange wamu. Emmaali gye nakolerera mukwano gwange okuva edda nedda era naseka ate abantu beerabira nti amasomero si bizimbe bantu. Kati ne bwandiza ne nkuwa essomero ne nzija wano ne nkuwa Namitala essomero likulema n'oddayo n'oddayo mu bukedde n'obeera eyo kubanga essomero si bizimbe essomero bantu. Kati gwe bw'ono gye n'otandika okukayanira essomero essomero is brain power tojja kusobola ate n'ekirala lyetaagamu amagezi ate ekirala ffe tetulirayinza ku kintu kyekimu. Ayina babisaze eyo gye tubeera eyo nti ebyokwambala bino batera okuba 2% oba 10 out of 2 out of 10 abantu abamu tebategera ebyokwambala bino nze kakati engoye zange tebazitegeera kati bw'oyambala ogwenga lwa mukono gumu olinakuwa 4% yeye aba agudde kubata dreva abatagikola ki Namitala abantu abamu be batategeera byakwama era oyo agaba max oyo njagala kujja mukwate mu mugambe kriteria kijja okozesa okugaba waliwo we nafuna omusanvu olwo nondooza nali nyambadde nalugoye nga luli awo mazazi union eruwi ruzibu ono politics butogo abantu bali mbutogo abantu munzijeko wolokoso munzijireko ddala wolokoso politics butogo. Ebiwoma bigwa byokya njagala okkirize nkusiibule naye nga sinaba kugenda ddala Sara nakatudde omuyigiddeko ki akugambye ye yakoowa mumugyeko olunderebu omuntu asobola okukolera mu mbeera yonna ate era akugamba nti kirungi nnyo okubeera gwe ky'oli n'otatekamu kwekoza obulamu buno obwa politics si bwangu nnyo nga bw'obulowooza buyinza okutumbula ate era ne bukusa eddaala kale mukwano gwange ndowooza gwe oyinza okubanga ddala olina ky'otangadde akugamba nti politics oba obukyayi naye kyekiseera tumunyuke kubanga talina gyatwala ggwanga mu maaso era niye yeewaana nti mu biseera byo byebakoleranga mmeeya tebaali babbi tebiringa ebyebiseera bino naye ddala abantu ffena tukyalina omutima gw'okulumirwa eggwanga lyaffe kale sijja kugamba kintu kirala naye nga nkusaba onneegateko wiiki ejja ku lunaku lwe lumu
naye nga sinza butakujjukiza nti abande gye university babateekamu ensimbi okulanga programu eno ekutuukako buli lwa Sunday essaawa 3 ez'ekiro ate era nga bo bafaayo okulaba nti bwali awo ku Bukedde TV weeyongera okumanya kubanga okumanya tekukoma ate era okumanya ge maanyi go beegatibwako aba statewide insurance bo bano baagalwa oteeka ebintu byo mu nsuwa olina ennyumba zo olina takisi abaana bo n'obulamu bwo bwonnyini buteeke mu nsuwa bambi tojja kwejjusa naye gwe ayagala omuntu olina omuntu yenna gw'oyagala tukuleetere ku programu eno omuntu w'abantu nkusaba ogende ku ssimu yo wandikamu ekigambo omuntu osindikwa obubaka ku 8-3-3-8 omuntu oyo tujja kuba kutumunoonya tukuleetere tumukuleetere wano yakubuulira ebyafaayo ebyo bibadde bitya nga ebigambo ebyo abiviira ddala mu kamwaka mukama abankuumire okutuusa ku Sunday ejja mweraba.